Junior yavuddeyo mu Nope. Of course yavuddeyo awanda muliro. Yes. I have had discussions with him. I'm happy. Nemuga nti yemerera nkuzinira mu amateera. Aye Mukama otenderezebwe Katonda w'eggulu. Aye Mukama otenderezebwe nga. Aye Mukama otenderezebwe Katonda w'eggulu. Naye abatunuddemu nga nange bwe nabeera mu bano family yaffe reunited tetujogebwa nange bano banjoga ne banfuula embwa ne bakasuka kasasiro presence office mingo ntwalabwa naye ogambye teyeegatta kwena alemu tasobola bwe yeegatta kwena ne mu besasi mu besasi ng'oli omusajja gwe nkugambye nti I'll try to love again but I know the first cut is the deepest. Abaganda batugamba nti ate waliwo okubuuka enkali ate n'olunya mu kinene omwana wange tasobola kuyingira enaalemu tasobola sasi papapa besas because I've been humiliated to the point malo underwear bajinzijeemu mbakoledde buli kamukono no nti tasobola bwayingira enaalemu besas agenda bweru kusoma tasobola kuyingira enaalemu mu besas mulabe ne balamu mu besas mulabe no wenaalemu yenna mu besas alikomiti mada adde wakatuule Junior owulidde era nze mbadde muyamba era yigulu kontini family yaffe tejja kuniibwa ku mutwe bwe baginyalako either side oba yenaalemu oba ya opposition temujja kutunyala ku mutwe bwe mutunyala ku mitwe bwe mutuniyako bwe mutunyala ku mitwe bwe mutuniyako no kati oyo agenzeeyo nekimwokya fortunately for me yagenda ne kanyina era nali nindiridde wabeeba omulenzi wa Nuupu afunyisa omwana wange nali mujimbi nali mukubye ne mutti nali muyise waka nti jangu ba ne muttirawo ne muwa obutwa munva wali olinda wa Nuupu afudise muwalawo olubuto be mutti Junior agenda na muganda weki kabala kange ka brigeti labo balabe mu kifaananyi bali ne Bobi Wine nali njagala wa Nuupu akuba ne ku muwala wange muyite ewaka mukube ennyondo mu mutwe mube muttirewo enyo mukuba mutti leero luno olunaku lwaleero mukuba mutti bembaasa emitwe naako akawala tekasobola kufumbirwa bwenaalemu never abaana bange bajja kgenda bweru they are going abroad to study but humiliating nze ekimala NRM humiliated me kati ne muwala waleeta wa NRM tasobola mukube esasi naye mukube esasi amasasi gajja nnyokewo baaba abatulaba tubaniriza nnyo ku Animal Farm edition 2 kasuku kukuwaza banga semanengene buli lwakusatu tuba tuzze n'omukukunavu Joseph Tamale Mirundi ate nga omulangira Kalema Kusam yabeera ku kamera tukomyewo of course with an action packed show tugenze okujja wano ng'ebintu ebyogerwako bingi naye njagala muzeeyo sooka obuze ku bantu abatulaba bannange njagala okubeebaza omanye ennaku zino abaganda bagenda ne bagamba twawula abalenzi mu basajja engeri data gye yalinnya kakati ate pologulamu ziri ze baali tebalaba tebazirabira ku ddala bagenda ne baga nti akasente kange kankateeke ku kasuku gwe balaba ninde Tamale era waliwo omusajja bannange ebintu byensi bino nalabye omwami namulaba lwa mukaaga omwami oyo nali ngeze gula mawulire ku supermarket eri awo Mengo ne musangamu
bamuyita Ssentongo naye ayina emirimu agikolera lira nampita nenyingira munda nga batundamu engoye yangulira esaati 2 emitwalo 2 Ssentongo muganda wange nali simulabangako naye yaŋŋamba nti akolera lira njagala okwebaza nabaga nti maama wange omutoolo yava e London nga ndi mulwadde nandetera esuuti mmeka 3 waliwo Pastor Mangeni ali mu America Pastor Mangeni ali mu America oyo aweereza ssente n'aweereza engatto n'aweereza n'abala bangi waliwo omusajja yangulira engatto ya coffee bwet naye I've forgotten his name naye ali mu America abantu baffe mugamba buulire abantu ffe twasigalawo nga opposition mu Uganda temuli opposition naye ffe twasigalawo kubanga nze mbagamba nti omusajja yagenda mu ggulu oba yali musa yagenda mu ggulu nayogera ne Katonda n'amugamba nti why tiye ono eyali mugasajja mugagga ng'akola ki bw'atuuka mu muliro n'agamba Katonda nzikirize nzireyo ku nsi nyinyole baganda bange baleme kutuuka mu mbeera eno. Yamugamba nti eri ku nsi eri abababuulira gwe tujja kuddayo. We tell these people buli mistake yonna tugibabuulidde naye okubala kwabwe okubi balowooza nti buli aboogerako bamugule. Gwokimanyi nti nze nina technician wange, one of my technicians akola ku byuma byange era wano wenyini bwetuli weyali netubeera wano fembi ne bamulaba ne bamukuba ekifaananyi. Naye omusajja yamukuba ekifaananyi weerungujja akola mu kampuni bagiyita batya kampuni bagiyita batya Gonde wood paper. Bamuwadde miliyoni 200 okunoonya technician akola ku byuma byange 200 million. Nabadde mbalaba all I have recordings. Kati baagala okuwa technician wange billioni 10 naye nga kyebakolako not to change their attitude. Byobagamba byebakola ebikyamu kakati kambabuuli so tebaagala kyusa naye bo baagala basigale to silence. Kakati kyembagamba nti let me tell you, olunaku lw'eggulu mu Serena omusango gwa organis gwatandise bupya baagala abantu 167 era babatemyemu ti mmwe mujja kuweereza mu Uganda, mmwe tubaagala Hague, mmwe basooka ne babalyako dola emiliyoni aka emitwalo gya dola aka miliyoni 3 eza dola ne bazirya. Waliwo omukyayina nga namukubye lwakuba gwe tokuba butamya nkakuwe ng'omukyayina alamuza amawowoolo alamuza omutima oyina amaanyi agamukuba akatambi nkakuwe bamuwulire oyina amaanyi kasuku oteekeko enseekankane ensi egigumire mu kujumukiza ggwanga owulire omukyayina ng'omukyayina ayogera amawuggo bw'agagula nkuteereka akatambi nga baddokita b'emulago batudde mu college in bababuulira engeri y'okugyamu emitima enseekankane ku bombi ayagala kukaliwa anti otya bajja kunywa kakati kankubuuze let me tell you tikyembagamba kiri kimu tinze basalawo bankube nenva mu gavumenti but today 167 people emisango gyabwe gyasobeddwa mu Serena. Ne bw'oyagala mbakube obutambi bwonna mbakube gwe basomye ono ani naani nkukubira obutambi bwonna naye bwe kyenkujjukizako kiri kimu bw'oli musajja ovuga emmotoka naye wojjamu woninga ebbero mu mmotoka yo oba oyambaani tewali
gwoba ogenda okukola ki gwoba ogenda okufa singa ogamba nti embwa bwe ziba okukola ekiro ziŋŋaana okwebaka embwa ekiro noziwa pirito nezeebaka ababbi be bajja yes balumba ggwe mbagamba ti omulwadde alina okumanya ti okumira empeke kiyamba ye ziyamba dokita oba ggwe mulwadde okitegedde nkitegedde ngenda nembaga nti mukimanyi omanyi lwaki tetuwasa banyinaffe waliwo akabira eziwaza close relatives bebasinga obungi mu Uganda lwaki toyinza kuwasa mwana wa maamawo nowasa close relative wo nomuteekako yingini gyoteeka ku muntu webweru because you are relatives mukulira wamu omukazi ava mu famire endala gwotayinaako luganda eyo batule ne bwalajana ne bwakolaki kubanga tomuyinaako luganda walodde omukazi asinda omukwano naganda ngenda kuwabire wa maama tuli ba luganda ngenda kubuulira ddedi kyonkoze mirundi bannaye no I'm telling you obudde nga bukyali gy'ontandikiriza anti kubuulize why don't we marry our close relatives we have families that we have tribes that marry their close relatives but are they in large numbers no one mukwatibwa obulwadde obuli heritable two musayi gwa muguba munafu kubanga temukikyusaako musayi muki mulala ekyokusatu relative wo amaanyi g'omuteekako si gooteeka ku gwotamanyi gwowayi singa emmotoka muntu nga gwe wagikola oyinza ogitikka byogitikka njagala amanyi njala kuyisawo bateeka mu ssente kati Haji Jafari Musa musajja yarenewinze contract neguno omwezi tuli naye Haji Jafari Musa ng'ono asangibwa wali nakisunga mukono asomeddwa waliwo ekintu kyenjagala muzeeyi Milton ennyonnyolemu waliwo atwadaga nti kati omusajja kwa tugamba nti asooka nakkolako nomala nokola ki nozza omuzigo ndowooza bwe kirina obbeera naye ate waliwo abagamba ate bamukubira n'abaga nti asooka oyiteeza obukebezi andi kankubuulire abalokole bo osooka kuteekayo ssente oba bakusabira osasula luvannyuma abalokole simanyi abalokole osooka kukola ekyokubiri fe mu busamizi omwo abaganda bakugamba nti kyowola otudde okibanja oyimiridde kakati oluzaalo musawo bwakuwa oluzaalo omukazi n'azaala tebaddangayo kyobalaba nti oluzaalo bwotalusasula abaana bakolaki bafa naye ate waliwo abasawo abatasobola kutta bakastomazi baabwe naga nti ate mutte noono mutte kati kitegeeza oli bwakugamba sooka nze nsooka kukolera ayina kapasite esobola okugjawo ekyo kyokoze eki nange bwe mbagamba nze abantu bajja wano nkoledde abantu bangi they don't come back naye teri muntu gwe nali nnwaniridde n'atakomawo ayina mirembe yes many people ring me njagala kino twale ebbaluwa yange aba pulezidenti bangoba mu ttaka bangoba muki tebasasula tebadda okimanyi nti omukyalo oyo wa funeral company eyafudde nasanyuse omukyalo oyo bwe yajja n'ayidiya ye yayina we yali ayagala okutandikira nga waliwo omuserikale ofisa w'amagye kati nga buli lwoyogera emirambo gikolako baali balowooza nti gijja kuwunya gijja kukolaki that woman came to my office teyadda oyo teyadda oyo omukazi nawulidde bamuwaana njijjako ewange teyadda oyo omukazi nze namuyamba that woman came to my office
naye bwe yagaggawala ewange teyadda era bwe yafudde nendaba kadenge nendaba biki neŋamba kale agenze tansasudde okimanyi nti omu ku baana be yankubidde essimu nga njogera ti amwe bitter man that woman came to me nga yakajja wano naye bwe yagaggawala nakakola neyepanka nakola ki sinze namusse naye nange mbadde musabira bubi. People don't believe nze mbagamba omukulembeze yenna gwe naalabye asasula abantu Museveni ataddewo sente z'eruwero ne bazimubbiramu naye Museveni ye musajja azaayo gye yakijje. Museveni ye musajja asasula anze tansiimye simwina mukisa naye nga abalala abawaana awaki naye nze munnange nze Museveni simwina mukisa. Wabeerawo omukyala nga ye waawaka naye nga bbawe tamwinamu ki kubanga nze toyinza kuŋŋamba nti Museveni agenda kumpa ekintu nti ate bakiganye ate baafuga ate bakigaana batya. Ekyokubiri ne Museveni naye asobola okulowooza ti omusajja oyo ankolera bwe mugaggawaza n'afuna ani ankolera nakulekawo inandikawo bwati kati nduka nsome namba y'omwami ono omanyi yatudivert Haji Jafari Musa ali ku 0700 398888 ye 0700 398888 Haji Jafari Musa alina kisunga mukono agamba asomeddwa ku balina amajinni be baloga endwadde eziganya okuwona ne business ezesibye wamu n'obufumbo sojja kubeera nga omukubirako saawa eno gwe tukyalina naye abali eyo abaagala olanga naddala wano wa bbeeyimu wano we tuli akabeeyi kanjimukko nosobola okujja n'olangirawo ate ekirala bannaye abantu mwatandise okubuuka obulango tobuuka bulango sente zammwe mwe muzirya ezo z'obulango fe tuzirya ekituufu naye nkuga nti omukyala ono nalabye konvoyi nendaba ki ne mutabani we nankubira essimu nga njogedde omukyala oyo yasooka kujja wange mu ofiisi simple woman Uganda Funeral Service naŋŋamba ngenda kuteekawo kampuni eno nali ng'ina olupapula lwange reporter ne voice yansanga ku nasa ng'alwana n'omusajja was an officer in the police force ne muyamba to explain yadduka buddusi ye olwamala okulya nadduka era nze munaye bwe yafudde nze nagenze waffe kwebaza nti omuntu gwe twawongweza n'atakoma wuwani yes mumulowooza nti nze sinyiiga nange nyiiga mutabani we ndaba Kereziya Semwogerera amuwaana. Where was Semwogerera when this woman was looking for assistance? Semwogerera yali luddawo, Kereziya yali luddawo, bali ludda waabo nendaba konvoyi yonna emutwala. That woman came to me the first time she came to my office at NASA ne muyamba ne mukolera ki ewange teyadda. Kakati kyova bankugamba nti omusajja oyo bwaga ye ate mwewuunya okugamba nti mala kukolera n'okola ki namanyi kyekitegeeza kitegeeza nti eddogo lyalina ate kambwe ennyo ono Haji Jafari Musa yes bw'otasasula abikugjako yes kati okitegeeza when something appears simple it's not simple nti nze oyo omusajja gamba nti leeta bobala bajja kudduka nti bajja nabadde ngamba abaana bange mayine n'omukisa bano abakulu baagenda nina abaana bange abato bentuula nabo nabadde ngamba abaana bange jjo ne mbagamba temwekamba buulire nze njagala maama wange alina emyaka 9 neggulo nagenzeeyo but maama still recognizes me. Kafeero yayimba tibwolabanga nnyo kameze envi togaa kiyobyo muleme kuvuma abantu kati nze maama wange mwagala nnyo nti n'okuwangala okukwawangadde bwatyo mukulu wange amulabirira nnyo bamulabirira ne mulamu wange kuba abeera wa mukulu wange naye ŋŋendayo nenyumya naye netunyumya
nagamba nterekera n'emmere yannaku ezi ate ne jjajjange yaterekeranga mutabani we Mirundi bwetwagendanga ewa jjajja nga Mirundi bwagenda ewa nnyina amusanga ayina ennyama gye kwese muno muki kakati mwembagamba nti bw'olabanga ekintu nga kizze n'obeera n'ennyoko nga muntu mukulu n'obeera ne tukula emyaka gino gye tukoze kuba kakati oba nze ndi mwana wa 9 ku baana 11 ab'omukyalo ogwo maama wange ayina emeka kuba nze nina emyaka 6 ogambye ayina 9 kati ayina 9 naye abantu kyembadde nkunyonyola ti Kenya bagamba abaana ti bw'oba owaayo nnyoko n'osanga nga luumu yejjudde ssente naye nga nnyoko yo balumirira tebamututte ensi yakuŋŋaana ng'abaana baagala kuwayo bakadde baabwe ab'omulembe guno ssente ne maama wo londako bo batwalako ki nga bo bagamba ntwala ssente kuba maama akaddiye gwe mulembe gwammwe omulembe gwammwe guno gulowoolezezza nnyo mu ssente ne mutalowooleza nze we nakulya nga ssente nalonda ssente mu kkubo naye n'emyaka nga 5 oba 6 naye nga ssente za Idi Amin nazalibwa 58 Idi Amin yawamba 7 naye n'emyaka emeka because I recited a poem for Idi Amin nga ni mu P3 nenyingira kwa yesomero nga ni mu PhD kakati natwala ssente eka maama nnonze biddada yagamba zizeyo gye wazisanze twali tumanyi nti abasuula ssente baziteekako eddogo gwe n'okola ki n'olonda fwe n'ebisiraani byabwe we twakulira ebyo ebintu ekitenza byali bituufu baatugana ng'olonda ssente zizeewo wozijje fwe twakulira ng'amasaŋŋanzira ojja gasangamu empombo n'eddagala n'enkoko naye ng'abalalu enkoko be bagirya mugayita bbali amasaŋŋanzira kyeki crossroads anti mwe baanaabiranga kakati mwe kyemutamanyi buli woolaba ekizimbe ekiruddewo okubeera completed mu paaka awo mulimu kampuni ekutwala ew'ekizimbe ekitaggwanga bakinaabiremu bakyeyambuliremu nti osiranenga ekizimbe ekyo era gwe ayina ekizimbe ekitaggwanga olaba abantu bako bayita basezi nedda bizinesi waliwo abakikoleramu ki bizinesi kakati mwe generation yammwe egeneration eyammwe is a monetary generation baddira abaana ne babasaddaaka oli n'asaddaaka nnyina onaasaddaaka kibaŋŋamba abalogo ewukerewe mu Uganda temuli muntu bwetuba nagendako ewukerewe tuli abakerewe be basinga obulogo mu East Africa abakerewe omukerewe abasajja abakulu ngafu singa tuli ku nnyanja nga tugituddeko bwe tuti abakerewe batula ku nnyanja n'omweso ne beeso omweso nga bagituddeko amazzi abakerewe waliwo bawuliddeko wabanyumizaako Ukerewe Island abakerewe ngamba abantu tebagendagenda yeeyo anti n'emmeri etyayo n'emmeri amazzi mangi nnyo eyo mmeri emuvi kalanga tezisobola kugendayo amazzi mangi nnyo era Ukerewe kyali kitundu kya Buganda n'ekitya nga balogo nnyo omukerewe ng'ebintu bigudde mu nnyanja oba gaali oba ki ne mulambawo omukerewe ajja nabijjayo n'empiso agijjayo abaana bavulira ku nnyanja bwebali wekimanyi werabe omwana yavulira ku nnyanja bwati nga bebi bamuzadde ayavulira ku nnyanja nze Mirundi olowooza nkulimba obudde nga bukyali misana nnyo olidde nze ndi musajja akkiriza muddogo kuba eddogo nali ndikoze ki wali olikozeeko anti ndimanyi am surviving for what ani akubye abasajja bano emyaka 8 nagaana okukola president yampa omulimu mu president's office nengana okukola I cannot be an advisor to Museveni bo baali balowooza mbu bwontwala mu president's office
nga babba ssente tumwebaze anfugira linja mutta bakole batya kwegamba eddogolo eryabakerewe yes tebasobola kunsobola but I know ogambye baby nga yavudira ku mazzi ogambye nti bwogenda ewukerewe Island abasajja abakulu nga wano wetutudde tulikodinga tuli ku mazzi nkutwala eyo interview mubeera ku nyanja ku mazzi nga mutudde ku nyanja waggulu ngeno kati eriwa amazzi gonna wano baby baby azokulamusa yavulira ku mazzi waggulu omukerewe n'empisa egudde mu nyanja agijjayo nkubuulidde kakati twogera ku musajja ono ajafaali nti bw'olaba omusajja when something appears to be simple kiba kikaloba is not simple. This man tells you I first treat you and noleeta kakati omusiri ajja gamba ti oyo katumubbe tukole ki tugende tojja kumubba kubanga si ye weyafunira amaanyi agakujjanjaba gwolero gakujjako kyenkubuuza kiri kimu banka bweba ewola ssente nga tekujjaako kyapa weewolayo tosobola lwaki ate enetwala kisenga olemerera osasula etwala bulamu bwo eba etwala bulamu bwo omuntu n'akugamba nti wange nkuwola ssente naye tukola ndagaano muyinza ndi muguzi wa ttaka ngula ebizimbe ngulaki sente wesinga okuzijja I have an estate company egula ebyo naye sigoba bantu mu ttaka naye nze endagaano yange bwe tuba tukola endagaano nkugamba if what you have sold me I find that it is not yours I don't go to court I kill you sign benzuula kakyongozizza si kikyo sigenda mu kooti nkutta busi n'osayininga badduka buddusi omubbi n'atema butembi buli mubbi adduka ate webituusaawo nedda ssebo if this property I'm buying from you is not yours it is I don't go to court I kill you tekako omukono wano ogendera nga batemba ngoba ababbi wano sayininga nkukime you sign kuba nsigenda kubanja sigenda kukola ki wano nakulahera buzeyi mirundi olina engeri gyombuze no I'm telling you nze kyenkugamba nti ye musajja ono asponsoringa pologulamu yo olabika naawe tomumanyi when something is too good think twice a man who says ti nze nsooka kukolera n'osasula if you don't pay ayina capacity kusasula tolowooza nti musiru that's the kyembadde nkugamba ekyokka nti abalowooza nti bagenda mufera tebajja kumufera kuba ayina kapasite ekolaki ekwokya anyway you're going to so say yonna naye the story we have to talk about today is your son Tamale Mirondi Junior nayogeddeko naye yasooka nankubira nno ku Lwokuna naye nga ndi busy senga Nantume yafiirwa maama we myaka 15 senga Nantume omumanyi Justin Nantume kana akati naye olako kwatoka manyi when busy abakyala muzaaleko ebweru yagamba nti oyo omusajja ziri bbiri nanyini Gomez senga nanyinizo bamubuuza mbu Gomez alimba tagamba si Gomez abeera agamba ki bagamba mbu giba miguwa gyasibye ente 10 Nantume bagamba giba kuba miguwa gyalisibye ente 10 kyoboli aga nanyinizo senga nanyinizo Gomez yagamba mbu batusibire mu luumwe omusajja gwenjagala batusibire mu luumwe mumulageko yali tajja kufa omanyi njagala nnyo Nantume oyo Nantume mwagala nnyo is one of the people I admire
kakati kati nali ngezeyo okuziikirako nantume nagenda okuddamu olaba ng'ali ku TV ng'asuddewo tawulo anyway interview nagikolera naye ku Monday mutabani wange ali bwati kuba badde oyogera ku kya ssente naye ebimu ku byamunyiiza ssente ayagala ssente agamba abantu balya ye talaba kyalya ante kankubuulire ye kyatamanyi nti NRM era be bakola Nuupu. That's why their characteristics are the same. Musajja omu yagamba nti bw'obuuka ku ttaka n'olinnya ku kiswa oba ovudde ku nsi ekiswa tekiri ku nsi kati anybody who leaves NRM to opposition is wasting his time. NRM and opposition are the same. Bonna bayina element eya mercenarism. When you work for them devotedly, they take you for granted. Ekyokubiri NRM balowooza nga nabana abanu ti when bw'obaawukanako baba akuguze okitegedde ekyo ti bw'oyawukanako NRM n'ogenda mu Nuupu oba mu opposition bo bakugamba ti gwe bakukuba kyobera bakusasira bano bonna babuliddwa ki abo gundi abo oyo mukyala full figure. You cannot fight NRM. Why? When NRM recruits you like kusasira, you cannot go back to opposition. Abo opposition nebo basanyuka nnyo kubanga gye wagenda wakoze eki group yemu okitegedde so nga Bible yetugamba ti omwana political son yagenda n'atunda ebintu bye byonna bwe yayavula yaddeyo wakitawe yakolera ki yamuttira endiga esinga amasafu n'amuwa a political son. Mu politics wa Uganda temulimu political son. When you leave NRM and you go to the opposition, even the opposition is controlled by the NRM. When you fight like the kusasira like these people abavuma bano era nabo tebafunye eki one media yali kuwadde publicity y'abano oyina okukitegeera nti bano bakweyambisanga mercenary Junior anti kubuulira ti Junior ye teyayigira ku nze nti lwaki siva mu NRM nze siri mu NRM pagira Museveni why ntya nnyo nti Museveni bw'aba adduse nange bajja kuba ebintu byange Museveni talina kyampadde mu nsi talina Museveni talina kintu kyampadde n'emmotoka yaabwe nze ngiteekamu amafuta n'eddereeva nze muwa kyoyogera ekyo ne Junior kyabadde ayogera ng'agamba ku Nuupu yabadde ateekamu yadde akola ki nze kye nali namugamba wali ku kyonnyonnyola nali namugamba era mukutaani ne wano namugamba nti ensobi gye wakola kyekimu kye nagamba bali banna abalala abamu nti bw'otunuulira abantu abamu osobola okuvaayo n'obeera critique naye nga togambye nti ndi wa NRM oba wa Nuupu no ile NRM ne opposition bafaanagana if for me singa nagende nabagamba nti mukutule mukyotera constituencies ebbiri n'empitiramu n'ezya ku bwMP ne bampa obwa minister kye baagala you must be under the total control of them oyina okubeera nga obwongo bwo you were hunting a dog ye kyatategeera Junior singa Junior yajja n'akola nabo ne bamuwa constituency ng'ali mu parliament ye yalowooza longo term nange gye nalowooza mu NRM ngenda okutegeera NRM terina longo term. If you want to benefit from it, NRM is not UPC terina longo term. NRM yo eyina short term strategies nti singa nange olaba nze aboogeredde baakera ku makya ne bawera program ziwere kasajja gwe ziwere bakuba omutwogo bagwate bintu bibajasi ne bagamba mbu mirundi bwe tumala omugoba mu State House ate Museveni amuwadde omulimu mu President's Office ne banteeka mu kategori etafuna musaala ate tumwebaze nolinja okutta kasajja ninja bambasi ate kati afuddeyo tumuwa omulimu mu New Vision nga deputy genda okuwa ennyoko
nabawukana nabo neŋŋenda kati Junior yetamanyi nti NRM n'opposition bebamu byenfunye mu NRM enjoga gye banjozemu mu NRM naye gye bamukozeeki gyebamujozemu kuba eri bobabuuza ani yamuyita ate ani yamuyita yagendayo yekka era avuddeyo yekka ate kankubuule oyo omwana tasobola kuva mu opposition tekitegeeza nuuvu opposition you can have nga toyina party abeereyo oyo omwana nemulaba ne balamu mukubesasi oyo omwana nayingira nalemu mukubesasi let him float his ideas as an independent man like what I did sisobola kugenda mu president's office nga advisor ekyo sikisobola sirikola nabo mu gavumenti no I'm an independent man jakemu kasajja gwe katabanika kajiji kajja kopero jakemu bapera kwasa omutwe omunene omuko nagenda agoba mutabaze nateeka yakawala mpaka zijjeko jakemu kawala gwe jakemu gendo nabempale kawala gwe kale kajeregako so kati mu buli mbeera Junior wayingirira NRM mukubesasi kuba kiba kitegeeza oyo omwana nze abaana bange ntuula nabo and I'm honest Junior namugamba ti mutabani wa Nyerere omu ku batabani ba Nyerere yayingira mu opposition tebamuwa ekifo n'eki bamugamba gwoli ku kitaawo yakuteezeza mu opposition ng'amaze okufuga Tanzania emyaka 26 now it's in opposition. Trust, who will trust you? I told him. From beginning? Yes, these people will never trust you. They will never trust you. Mpuga mufere. Mpuga yabadamu gamba. Mpuga yani. Mpuga bwali dukire Tanzania. Mpuga bwali wanga. Asija kwa dewati. Abu bafere banamboze bafere. How can you join a group where numbers Mpuga abafere abawedde emirimu yali agendereyo ki I'm happy ndiyo happy tebamuse but he cannot join NRM mukuba amasasi so Junior wamutegeeza kuba ekyo kyoyogera bonna bafaana NRM namana bafaana ekyo kyoyogera abantu bangi bakiraising ne bagamba tukakasa tutya nga taata we mukwano gwa Museveni amukolera amanyi bakadaaga amanyi bamuhozi tukakasa tutya nti yekyo yali amanyi ti Bobi Wine yamala kujja wange before Bobi Wine decided Bobi Wine watugamba babanywenga bajja batuula wali yes kakati oyo omwana kinyambi nti kati oyo agenda kuyigiriza banne abalala yes nze sisobola kubeera mu NRM siwagira NRM sina muwagizi wa NRM siri muwagizi wa NRM toyinza kumpa bwa minisita munjoge muni ku mutwe munfule toilet tibati mujana tumutwala wano nasigala ku Museveni yekka I support Museveni alone. Kati Junior wagire Bobi Wine nga tali mu Nuupu. Nabuuza yes. Tawagira Bobi Wine. Awagira opposition. Nagamba omwana oyo. Wa mama we omanyiyo. Manyiyo. Ekyengera. Ani ali ku gate. Wa military. His mother is protected by military police. If your mother is protected by military police, how can you convince the opposition that tatawo ewange waka military waka uli waba serikali even my vehicle Museveni protects me what is 10% Museveni 10% na ye kakati chenku onoko mbisingo otya abantu kubanga let us assume mukamwana wo Obote ali mu government why has Museveni employed mukamwana wo Obote is because Obote is dead. Did you see Obote's relatives? Muganda wa Obote yali mu government ya Museveni ng'Obote akyali mulamu yali nation. Immediately Obote died nation ne bamugoba mu government. It is contradictory. Who will believe you? Who can believe you? Who can believe my son
ti mutabani wange oyo bamubirivinga mu opposition okujjako nga ye yekoledde ebibye abaana bange banyiiga the way was treated abantu bewaffe banyiivu nnyo batujooga nemukuba mawulire mange bagadde omwoca mukoze mutya nemungoba enkya mwagende munivire genda ogitwale mu nnyoko genda ogitwale mu nnyoko obwadivaiza siyinza bukola bwali bujoozi siyinza ye teyakiyigirako kwegamba kati is learning the hard way. Yes, ate tebalina ekyo bagenda mujjako yes his brain naye tasobola kuva mu opposition. Naye abantu abamu bagambye nti oba ayina a lot of self importance yeteeka waatali ffe bwe tuli ekyo nze amwe personal with disability bw'oba onoonya abantu abalina obulemu ku mutima omubiri gwabwe izimi njagala nkubuulire Museveni yali awadde ani omulimu n'atagendayo terimu weweka yes myaka 8 sikola ndi wange ntudde siyinza kujogebwa tumwebaze eyajjakunyola oluwumu siyinza kujogebwa nakalema nalweyiso why nenkya bajja kunjoga didn't you know mwali mugamba tajja kugendayo kati teyagenda siyinza kulinnyayo siyinza kulinnyayo siyinza kugendayo is okay to be proud yes, and arrogant is young and educated it does chesisa nemusa bwekankubuulira waliko mukolo gwo gwaliko bad black naliyo n'abalala naliyo wandabayo tewaliyo twakulinda nga tojja nalisobola nenkukubira namugamba gwe nenkulaba nebbala mukuba essasi ate abaana bange bakimanyi nti kuba essasi yingira mwenale mukuba essasi omusajja kati senga abenale mbamuyita n'alya tasobola kugendayo kankubooza oluyimba luno waluwulirako I will travel to love again, but I know the first cut is the deepest. First cut is the deepest. Yes. Baby, I know. Mwenye mwale yayimba oluyimba olwo. Omukazi simumanyi erinnya ndyerabidde. Omuwala oyo yayimba oluyimba. Lwakuba endeeta gy'oluleeseemu muzeeyi. Yali ayimba ng'andala ku bbaawe. Boyfriend we boyfriend we taata we yamusanga anywa enjaga namuba amasasi I shoot you if this man goes back at when alemu nemulaba ne babobi ne bababu muba amasasi y'omwana mutta I shoot him kiriza bera mu opposition toko mawendo nange banjoze nawe kiyige batujoga ne batufula embwa zaabwe family yaffe tejogebwa. Cat Stevens. Yes. First cut is the deepest. Yes. Ogambyo tata we yamusanga anywa enjaga. Yes. Ono nakuba tata wa masasi. But I know I would love to love again, but I know the first cut is the deepest. Uyo omuwala boyfriend we yali munywa njaga. Tata we namusanga anywa enjaga nakuba mutabani wa masasi. Nakoze evaluation n'obukadde 10 by environments ne bandeetera report ne baŋŋamba nti omunaala gw'olwanyisa si munaala as you expect, this is a booster gwe tegulina consequences naye nga ntaddemu 10 million naye nga yali azimbyewo ennyumba ampita kojjaawe eyali mu munaala nga ampita kojjaawe nga n'omusajja akola eminaala mu kyotala is my friend. Naye omunaala nga tebambuulidde the first person they would talk to would me naye bo balowooza nti amwe hardline tebambuulira naye maze ntaddemu miliyoni zange 10 to find out nti omunaala guli si munaala, this is a booster which is tegulina consequences. This is me, why don't you talk to me? Kakati bano balowooza family yaffe tebagizanyirako. Family yaffe ya arrogant fellows. Ate Katonda n'atwazikako ku maali entono. Nze okukubira omuntu essimu musaba ssente mba nina kye nalikoleddeko. No, I'm not a beggar. I'm not a beggar. Many people believe nti Museveni ampa ssente nnyingi n'emmotoka gye mulaba wano ngiteekamu amafuta. Eyo emmotoka baagimpa era bambuuza, abaana bange bambuuza, but why don't they give you fuel?
nimbaga no where do I belong olwokuba bakimanyi nti kubwa advisor nagano okugendayo emyaka 8 kakati emmotoka Museveni yagipanga kirabo kubanga bampa amafuta nga bagampa nti nkola wa yes nze baba badivaiza abo mpulira tebagenda ku mikolo baba wa sente sizisabaayo President Museveni yawandika yagamba nti bwe nalwala yagamba nti gende bwe nalwisa ku miliyoni 3 nekwati sinzo genda bwe nalwisa sinzo genda bwe nalwisa bwali bujozi kakati nkubuli oyo omwana junior Katonda nyambi ndi musanyufu nnyo waliwo akatabo kange nawandika mu 2006 bakayita Who Keeps Museveni in Power mutabani wange oyo ali mu parliament yagenda e Makerere ne bamuwa okusoma amateeka ne tutuula ffe embiri muga tosoma amateeka kankutwale bwero soma political science it was Lukwago ono meya Lukwago wamuviirayo luli weekend ewedde kakati abantu ne bagamba olwaleero is a lawyer nina baloya babiri n'abadokita babiri basatu badokita basatu kituufu kakati nze ntuula wansi nembala nti abaana bange mbawa freedom kati oyo namuwa freedom n'agenda wa mu parliament mateeka n'asoma amateeka ate kati anyamba kubamba yita dokita nyamba akujjanjaba covid yanyinyonyedde covid bamusenero kye batoogera yaŋŋambye nti covid alina kaavu gyalinyemu bwati natta abantu abawonye ne bakola ki era agenda kuddamu ate okujjako nga muli vaccinated solution ya covid vaccination tewali kirala kati gwe bakuvaccinating nze sobola kubanga eddagala baba vaccinating first of all you must be examined tested bakuzula tulina covid kati bagema n'abayina ki because is commercial bakola bukozi bo bakola bukozi nti ono bambula ogema okutegeera nti olina covid oba toyina mitwalo 15 simanyi kati giri 8 ate okuwa eddagala lya covid wabaddewo semwogerere wano semwogerere natuula naye abadde musajja wano nga mukwano gwaffe nnyo aleeta akakadde n'akayiwa wano namugamba togendayo okugema n'agaana ne muga semwogerere bamale okukebera oba olina covid oba toyina semwogerere ennaku ezi after vaccination bamugamba amawugwe gakutte tukuteeka mu incubator batutte obukadde 10 semwogerere is dead mulamu wange yankubira esimu nange jangu olabe ku mukwano gwo nagaana kubanga nze buli lwendaba omuntu ali mu mbeera embi is affection kakati mu Uganda tulina okumanya naye olaba my children who are doctors gave me a proper explanation no kitegeera ne bangamba don't attack Dr. Diana it is not fiction they did not organize this situation kubanze badde mbuuza trillion n'ekitundu olwazze amalwaliro ne kakala towulira yona ambulance yonna ekaaba towulira naye ki ne bakikoze bafune sente ati bakikola funa sente ne baŋŋamba kati wano be batuzzazzaayo keeka obulwadde otambula ne bukendeera kati yaŋŋambye nti nedda covid bwatyo bwakola ayina kava erinnya abafa ne bafa neddayo era naŋŋamba waliwo kava egenda okukola ki bapredictinga akasiki oyo kakati isu eriwo nti mwe gavumenti ebagemye ye Uhuru Kenyatta agema abantu 15,000 buli lunaku e Kenya once you vaccinate kitegeeza nti aba bali vaccinated baba bawonye if you get 20 kamba buuzi baba Museveni bamubbira bwerere tuyina bannayuganda obukadde bumeka 45 naye gwe bw'otuula oyina abaana nina abaana you and your wife minus the children ani asinga obungi abaana bebasinga obungi fortunately abaana tekabagoya nnyo kati if we have statisticians mwe mulowooza nti abantu abakulu ku miliyoni 4 bali bameka ku miliyoni 4 abantu abakulu bayinza okubeera miliyoni nga 15 yes 25 baana mugende mu National Security Fund how many people who are putting money in National Security Fund
balinga millions oba mu kitundu kubanga be bakozi baaki ba government oba be bayina emirimu ejetagisa okusasula National Security Fund. Kakati today government singa temubadde mu babbi yaligambye nti abantu bonna abali mu group ekwatibwa COVID babageme. If you vaccinate 10 million people, you have 10 million people who cannot be infected and who cannot infect. Kati okobogattako bali abaana emiliyoni 2. Anti abaana tikabagoya. Anti kati gamba ne 10 bogattako bali 2. Badokita bange abaana bange banyumiza ne banga nti tukubuulire ogenda oyogera ti Museveni alimba ti abaana abo tebaali balwadde. Bana babuuza ti abaana abalwadde babakuuma batya. Badokita ne bangamba ti abaana abo twabakeberanga nga balwadde. Abali ku masomero because of confidentiality nga tetusobola kwogera essomero likuwaabira. Dokita tasobola kwogera bulwadde buluma muntu naye abaana bava mu masomero nga balwadde naye nga tekabagoya kyobola tewali yafiira luddawa ku ssomero bo tekabagoya babeera nako. Anti bo bakyali bato immunity zaabwe zikyakola. Ne mu siriimu mulimu bakaliyazi ekaliya ye tekamutta naye ate asiiga. Yes, kakati kyenkugamba kiri kimu nti okujjako ng'oleesa etteeka mu Uganda, you must start by a tough law. A tough law ekugamba any Ugandan who infects any Ugandan who rejects vaccination is a crime. Lwaki Museveni agamba nti abaana omuzadde atakiriza abaana begenda ku ssomero atakiriza abaana begenda ku ssomero bamusiba UPE kuba bakabinga illiteracy. Kakati ekyokubiri twali badde tulina etteeka erigamba any medical doctor, practitioner or a masquerader who injects false drugs into a Ugandan myaka 10 twaigulu. Naye kakati bakuga nti eddagala baalibbye. Kakati abo ababbye eddagala bagenda kubavunaana mu tteeka ki? Kati muzeeyi egwembulira ababbye eddagala eryo tebayongere kulibba. Era abo bolaba abakazi abo abali innocent Nakalema be yakutte. Nakalema yakuteddeko ku bantu abo. Nakalema akkirize abakazi abo mubasanga eruzira mubabuuze who told them okufumya eddagala. Ye yasiga Nakalema n'omutwe bajja baba mutte Nakalema bali muzeeyi mirundi nga tugenda waliwo tuwonzikira bino byonna byotunywedde bya COVID badde kuva ku mboozi gy'obeera n'abaana bo. Now the discussions you have with Junior, do you discuss with him nti for example nze ndi wa NRM ekintu kyogenda awandi mpagira president Museveni ekintu kyogendamu okola nsobi did he consult with you nga tanna vibe because nabadde njagala kyademiki abaana bange mbawa freedom nti nange taata wange yampanga freedom. I have a family of free people. Let me tell you nti Junior banyiga mu family yaffe bankuba mawulire ne banjoga Museveni ye n'alowooza nti ajja kunkanyuka kasasira ku jirikiti bantwale. How could Museveni send me to president's office when tumwebaze was minister of the presidency? Tumwebaze mutte yayagala tumwebaze mutte naye kubye tumwebaze nali mutte tuyita kubinteekamu. So kati family yabwe bamala okunyiika nendwala naŋŋamba ngende wa Nalweso nti Nalweso yangobye Nalweso yagala nafuma naza Nalweso bana Nalweso omwasa omutwe kati Museveni kuwulinga n'ategeera because if I've staged the longest resistance in Uganda. Kakati I'm telling you ti n'abaana bange mbawa freedom bwe banyiiga mange baali bamwokya was served by Kayihura. Naye Museveni okunsasula yansasula ki kumange gwe baali bookya bankuba mu mawulire Kabusenga ne bwe buli badde ne kulubya ne bwe buli badde bajja kusasula bayise nyina bamukebera omutwe me a man was delivered for you bankebera omutwe Kabusenga ne kulubya bale bakuba ne babatta. Kati muzeeyi mirundi abaana bange banyiiga
I face a rebellion in my family. Obagwe Museveni omulemeddeko neffe tumutadde. Abaana bange abasinga obungi bonna bu opposition. Kati Junior yeye yesowola ne mukazi wange yennyini omukulu n'agenda mu DP. Banyigira Museveni. Batujoga nnyo. Batunya ku mitwe ne batunyalako. This is not the way they would compensate me. I wouldn't be treated. Ye Museveni ngalowooza. Advisor. Yeah, I can become an advisor. Ngende watu mwebaza. Even if it was not mwebaza. A advisor. Ndi under minister. I went home. Naye abaana family we are bitter. We are bitter against this government. Kati abaana abo. Yeche ekimusowolayo naga nti let me go full throttle. Mu opposition. Mu opposition. Ono musiru. Bamujoze bamunite ku mutwe. Banya ku mutwe ne banyalako. Ne banjawo. Bamawulire ne baki. Abaana ne mbatera. Bangamba gwe dadi oli musiru. Wagira Museveni siwe bali tukoze bwe bati. However much bayina abasekali batukuma baki. Naye Museveni akujoze nnyo. Museveni akujoze nnyo. Batukubye mawulire. Bajamane. Nenja butta. Bado wone. Nenja butta. Ekintu kyenjagala. Gendo one vision okwenja. Nenja bentu enza. Kyenjagala mmanyi. Sibu kubyeka akati. Bolowooza nti do you agree with Junior nti ng'avaayo eno? Because now tanaba kugamba nti agenda mu NRM era naye agamba tasobola opposition. Bajamwe NRM besas. Achali mu opposition. Nemusanga ne balamu. Mukubesas. But how is he going to operate? Because wano man at his age ngazimba career ye tolowooza nti bino ebyokuvaayo n'aswaza teyandi bikoze ebyo. Is going for further studies. I'm happy abatunuddemu yagenda yabatunudde gwe kyogamba nti bufumbira omusajja omusezi obeera naye naawe n'oli abafu my son abatunuddemu nja namuyamba okuwandiika ekitabo banopwagikunami babakulu babakunami bantu bano batujoga nnyo famire yaffe bagijoze nnyo. I'm happy nti yagendayo nabamubuulira ti gurupu y'abana eryeki kutujoga kutunya ku mutwe kutunyalako batutwalanga mbwa. Nze famire yange teringa yono gundi kana akavuka kayina obusingo si nobeera ejjinja gogo RDC nogenda okola operation nokwata bala yabalieko n'ogiggala balieko nakwata tiwamadalinga ne bakuteekayo ne bakusiba enza ne bakuteeka mu yeso so babalieko ennyondo ne mutta. That's our family. Nange nina obusungu bwange amubita amulibiti nti nabakolera bansasudde mbangendo kubaje sizagendayo. Even the word advisor invokes anger. Okay. Yes, invokes anger. It cannot be an advisor. Nja kuba ebiraka mu mpale. But I will never be an advisor. What happens next for Junior? He's going for further studies. After the further studies? Yes. Does he still have a political career? Yes. Ajja ku nti Nambozi n'akyuka yewa DP yewa Buganda yewa. I don't want to produce a pendulum like a Nambozi. I don't want to produce a pendulum like ono zijoko di mpuga na muntu. My son was in a bad company. Ngenda kusala ente waffe. Ngende mu nsozi waffe mbebazi. Bamujeyo nabasaba bamujeyo. What type of group does he operate within? These are useless. These are opportunists. Nibavuma Museveni yencha. Kati Nambozi. Kati ali mu biro. Musemanye mulete. Semanye ngondi ya Museveni. Pendulum. Ndi wa Buganda. Enja naduka nakatweka n'obugulu bwe enja nakwata gundi. What type of people are these? I want my son ngenda kwebaza abajjajjange amwe traditions ngenda ku weekend nsale neti mbebaza okunzijirayo omuzukulu abadde mu bad company atasobola kuyingira enaalyo tasobola njagala muwulireko nti yatudde ne balamu mu besas. If my son sits with the balam mu besas nebe kifaananyi beki I will kill him. Ate singa agende wa General Muhoozi nkugambye nze mulabirira nze muwa sente zaali mutabani wo. Yes. Naye namupima kati oyo naye he has a story to tell to our family. Nga nange bwe nina story to our family nti batujoga batuyitambwa ne bwokolera bano ne bwobakolera bakuyitambwa
tebali balowooza nti nsobola ngenda kubeera ati sikuba simuboye mutano wafe sale mukubye ne mutta sale mbonyo fashion genda okuwa ennyoko nyoza okukola mu media center naija mukuba mutte simanyidde peeta kati muntu aleyo mu new vision kakube nkasa omutwe mbakube engato Junior yavuddeyo mu Nope. Of course yavuddeyo awanda muliro. I have had discussions with him. Nemuga nti yemerera nkuziniremu amateera ayi mukama otenderezebwe katonda w'eggulu ayi mukama otenderezebwe nga ayi mukama otenderezebwe katonda w'eggulu naye abatunuddemu nga nange bwe nabeera mu bano family yaffe reunited tetujogebwa nange bano banjoga ne banfuula embwa ne bakasuka kasasiro presence office mingo ntwalabwa naye ogambye teyeegatta kwena aremu tasobola bwe yeegatta kwena ne mukubesasi mukubesasi ng'oli omusajja gwe nkugambye nti I'll try to laugh again but I know the first cut is the deepest. Abaganda batugamba nti ate waliwo okubuuka enkali ate n'olunya mu kinene omwana wange tasobola kuyingira enaalemu tasobola sasi papapa besas because I've been humiliated to the point malo underwear bajinzijemu mbakoledde buli kamu kono no nti bajja tasobola bwayingira enaalemu besas agenda bweru kusoma tasobola kuyingira enaalemu mukubesas mulabe ne balamu mukubesas mulabe n'oweenaalemu yenna mukubesas alukomiti mada adde wakaatuule Junior owulidde era nze mbadde muyamba era igulu kontini family yaffe tejja kuniibwa ku mutwe bwe baginyaalako either side oba yenaalemu oba ye opposition temujja kutunyaala ku mutwe bwe mutunyaala ku mitwe bwe mutuniyako bwe mutunyaala ku mitwe bwe mutuniyako no kati oyo agenzeeyo nekimwokya fortunately for me yagenda ne kanyina era nali nindiridde wabeeba omulenzi wa Nuupu wafunyisa omwana wange naali mujumbi naali mukubye ne mutta naali muyise waka nti jangu ba ne muttirawo ne muwa obutwa munva wali olinda wa Nuupu avunise muwalawo olubuto be mutte Junior agenda na muganda weki kabala kange ka brigeti labo balabe mu kifaananyi bali ne Bobi Wine nali njagala owa Nuupu akuba ne ku muwala wange muyite ewaka mukube ennyondo mu mutwe mube muttirewo enyo mukuba mutte awula leero luno olunaku lwaleero mukuba mutte bembaasa emitwe naako akabala tekasobola kufumbirwa bwenaalemu never abaana bange bajja kgenda bweru they are going abroad to study but humiliating nze ekimala NRM humiliated me kati ne muwala waleeta wa NRM tasobola mukube esasi naye mukube esasi amasasi gajja nnyokewo baaba anti tebasobola bakimanyi do you know that they know it wegenda obabuuze they know it oyo mutabani wange omu ku doctors came yesterday to get a blood sample from you naye manyi kyeyakoze yayise maama we n'abeera awo naye ng'ennyondo eri ku kitanda onkuba muki omubuuzi onteekamu yagambye nti jangu mu ddiiro mu sitting room nemugaye nkisanga mu kisenge waayi ennyondo eri ku katta emabe n'endala etali nnyondo naye eri mu kisenge kakati neteeka yayise nnyina ye yakitegedde tisman can shoot me namuga obwedda bino bikonteina bibateekamu omusana amala kiwoneka daddy it is empty oh it is empty okay take my blood samples and that's what I do bw'omuyitamu era mukube esasi ne muttira omwana wo omukono gwakubadde ku pilot wolabira kyotategeera nyondo era okumanya omwana mugezi mutandi wange amumanyi one of the doctors the three doctors yatumiza n'akagundi ka konteina nagandi gundi genda obugule akamirimita bweziti n'akaki nentegeera ono antya kati ono amumanyi tuwekolera n'ayita nnyina mami jangu obeerewo wano ng'amanyi
omukono guli ludda mukato wakola n'ensobi yonna zesisaaga nange kwegendereza naye awa ate gwogenda kunkola nobutayituddealugeraosi luli juzi tuli wano omusajja omutabukidde ezo galubindi zikola kiwakyo zitunuze ate siyo onkuba ebifaananyi mbamba manyi gwe omukazi ansemberere zisigana kukwana gwe nkwana manyi abakazi babalimba that man yagala nnyo abakazi n'omwenge gwakalaba bameka anti gyensooka okujjayo ng'eriko omusaayi gwenku omusaayi kakati gwe nkwana tulabe era bajjawo ne bagenda the man is a killer kakati ze nkubuulire negamba I'm a happy man what I told my son akirabye what if Nope came to power kankubuulire abasajja abatandika Nope bazze wange bakibalama ne bandaga gundi in fact Bobi Wine is in trouble why endagaano gye baakola egamba the founders will have a prominent role in the running of the party yes endagaano Bobi Wine Lubongoya gye yakola nabo ekugamba the founders will have a prominent role in the founders bali basatu anti nkubuulidde bakireese kakati ne mbagamba temukye mutamanyi naye waki abasajja bano aba gavumenti beesibye ku kibiina ky'abaana nedda si be bakyesibako abantu bano kankubuulire tebakyalina kyakikolera muwala wo bwafuna olubuto tomugamba nti totambula n'abalenzi tebalwongerako teri mulamuzi wa Uganda asobola kunalifyinga gundi no the man who helped Bobi Wine akubatanga n'obukadde 11 yali gundi ono muvuka bamwitaani eyadde people power nagiregistaringa Balam the person who helped Bobi Wine is Balam Balam registered Bobi Wine's party slogan people power kakati aba government abali bakozesa Bobi Wine nibamuwa party eya Nuupu naye nkugamba nti baalanga ennaku 14 mu New Vision yeringa Uganda Gazette nti tulina delegation conference was Museveni informed? Did the intelligence speak this? No. Abushenga kyekyamugoba ne lwakoje ne bamugoba naye nkugamba ti gwe mukazi wongo omukwatidde mu loogi n'oyo kyemifaliso ate emifaliso giri munda empeke bazimuyingizizaamu dda era asobola okuzaala kujja kunga omukuddemu n'abaana kakati Museveni yakuba lwakojo nakuba batalemwa nakuba gundi mu New Vision but it had already taken place nakuba kaka intelligence yali tekola ki tekola kakati today Bobi Wine yafuuka leader wa Nuupu ekibiina kyabwe ekinaaleba nabaga nti Lugunda ye patroni waabyo ono chairman w'ebubiina obwo ye amanya Museveni omanyi nti ne mutaani wange ayinamu Bakono Junior naye ate waliwo mutabani wange naye ayina akabiina mirundi mwali mu bubiina eba Lugunda amumanyi do you know him nabano nababuuza ne baga nti mumanyi nti mutabani wange nange mu bubiina obwo ayinamu he has a party my son has a party mubo bubiina bakola nange embala ati ekiriwo today Bobi Wine balina mujjako bakola endagaano nti leader wa party tujja kubeera delegation conference every 4 years which means Bobi Wine will lead this party for 4 years next 4 years that is back at 20 the argument is how do these people mundagano gye mwakola the founders the Baba mentioned will have a prominent role in the party nabagambye mwe mba mukola temulwana na Bobi Wine temujja mujjako two a party inabe mu peace ata n'omunana teri mulamuzi asobola gisazaamu to make these people to have a real by election oyo mulamuzi bwagisala judgment adukira busa the option is you exploit this provision yegamba to have a role mugambe Bobi Wine
ayite meeting nammwe ba founders to decide kakati pate yaffe inaba baka 5 mukaaga pate yaffe buli mbaka wa parliament ekibiina kimufuna mu sente. How are we going to use this money? Tuzimbe ekitebe tukoleki? These are areas naye Bobi Wine ye is here to stay kuba benso bije bakola bo balowooza Bobi Wine oyo Lubongo yali ayogera nabo yabagamba mutwazike ku kibiina kyammwe tugende mu kalulu nga tubawadde $5 kakati mu mateeka Bobi Wine tasobola ganti nabagula pate tetundibwa ne baba yaba $5 naye bwe kye bakola kyali kimu surrogate mother obamenyi basurrogate nti ye bamuteekamu olubuto n'aluzaala kakati bano abasajja ba founders ye gundi gye baali balina mu mind nti emmotoka yange tolaba Museveni yagenda e Masaka ne yeeyazika mmotoka ku mulamuzi Volkswagen omulamuzi oyo nga yazaala Lumumba bali mu bitabuligirira Lumumba ndowooza yafa kozi Museveni yagenda ayagala kutuuka Kabamba era ye bwe yamala okuba Kabamba emmotoka yagisuula n'agenda nga tamaze kutegeera ti omusajja nannyini emmotoka eno gwe nagigyeko what will be his future. Museveni's intention, he wanted the transport to attack Kabamba n'agenda omuntu gwe yali amanye Masaka omulamuzi n'amuggyako ki the only compensation gye yamuwa mutabani we Lumumba yamuwa obwa brigade. Kakati nabano bwe bali nti abasajja ba Nuupu bo balowooza nti Bobi Wine bw'agenda mu kalulu is using our party to go to kalulu after kalulu party yafa agenda kikola Gitrudiza. They did not expect n'abasajja basinga obungi abenzi bwe bagamba abawala ti golooza okufuna olubuto gibeera mirundi nga 10 omwana abe asosa bugere bwona obuulira nga buyingira ng'ovaawo. This is what men tell innocent girls. Nti omwana okufuna olubuto omwana asosa nti omwana ava mu musajja n'asosa obugere kati obugere olunaabuwulira abalala babagamba sijja kuyiwamu naye bw'amala okutabuka bwati okujjako nga gw'omukanyuza ebbali awo akuttirawo batabuse kabe nabana abasajja ba Nuupu bo balowooza nti Bobi Wine bw'anaatuuka ku climax ajja kuba bbali ajja withdrawing n'amalira muli ne bafuna olubuto it is Bobi Wine now. If Bobi Wine wants to be a leader, he must be a honest man. Akkiriza abasajja bano kye babanja oba ekibiina yakigula naye bo baali bamanyi nti agenda kikozesa akikole ki akibaddize. Okay, embeera yeeyo tetugenda ssukawo olunaku lwaleero. Ennamba ya Haji Jafari nja kuddamu ngikusomere kuba omu kubateeka mu ssente. Ennamba ye eri 070 mama eriwa naye kasuku naawe oli mwenzi 0700 398888 ye 0700 398888. Bannange temubuuka bulango tuli mu biseera ebizibu ennyo tobuuka bulango buziirinako lwaki kaliwo kategedde nti abasajja bagamba abawala omwana asoosa bugere kubanja kukuba ebbali bwamala okutabuka oba ekyamukubye ebbali kwega nawe obikola ozaye abantu bajja kusalamu buno obuntu babusalamu ne babutambuza abantu balowooza nze ndi mwezi naye lwaki kali obaddewo kategeere nawe wakawulirako nakawulirako nti abasajja balimba abaana abawala abato nti omwana asoosa bugere bona obuli obugere nga bukuyingira ng'ovaawo naga nti abalala ne baga nti tie teri kuyiwamu wentuuka okuyiwa njiwa bbali ate nga weewali ekiseera ekizibu ennyo n'omala omunyiga bw'oti afiirawo era omukazi gwe barepinga alinda ng'omusajja mu kaseera awo kati saakwata bwati you die immediately. A rapist dies immediately. Anyway, finally ku Friday eno ndowooza tugenda kulaunchinga Kuku's Drinks. Nakozeeyo ka online gold. Tugenda kwatunda byakunywa. Nange ngenda kubeerawo. Era nja kuleetera. Mumpaako yo ka percentage. Kwaka.
obobula ngenda kuleeterangayo ngenda tandika tunda ebyokunywa walagi tonto wayini omunywa walagi namuvaako naye ate bwe bagamba nti ate walagi bwomunaaba mu ngalo akoba covid nenzero nenegalirayo nenfuuka akafeero nenegalira mu dipa naye nti fe abagagga tetunywa nnyo okwatamu katono naye kati baŋŋamba nti ababodaboda nga wabayimiriza baba batamini ababodaboda batambula ne walagi okunamungalo ne bweyimiriza ababodaboda nti simama omuyimiriza ataka ebintu byokuvuga biki si byangu. Coco's drinks egenda kubanga ejja tujja kuba tugipremieringa ku Friday ojja kuba ogiraba tukusaba tuwagire it's going to be an online platform ebyokunywa obi orderinga online ne babituusa ku muntu wo. Coco's drinks zijja essaawa yonna ekintu kikwasaganya gamba junior nemulaba ne bala musasi mu mutwe nemulaba n'abenaale musasi mu mutwe ate bona omusange wa Museveni. Opposition does not mean no. You cannot even go to Museveni. Why? She will be killing our family's image. Family yaffe tekola gambling mumulowooza tinze enjoga gye banjozeemu wano kankubuulize abasajja baava e Rwanda abalala ne bava e Kenya nga balina millions of dollars mbaguze ebyuma bino bikwata abantu. I refused. How much money does Museveni give me? Family yaffe mwe temulowoozaako ti ensi ejja kubeera nti ensi yaffe ejja kuba yakivandolo okuzikiriza Sodoma ne Gomora. Katonda yabaga nti muleetemu aba ne baba bulamu. Temulowooza nti mu nsi muno mujja one time we shall get upright people. You are young. Kakati bwe tolaba mu Kampala RDC wa Kampala mwe mubadde mumanye nti Mugisu yaleese abagisu n'abayiwa Nakasero be bajjudde mu katale k'e Nakasero. Mumugamba Museveni bw'abanyakola ono lwafunye obwe twaliire yenda kuvuula mu Lugisu twaliire kitegeeze nti mu Lugisu bakyogerewe bayingiddewo abasinga obungi e Nakasero. Kati bw'otuuka e Nakasero ate Museveni bamufera nti abakyala bange abo ababeera mu butale abasulamu mubawemusibutonesi nga basulamu baguzaani obanga abantu mubakuba obutayingira kibuga. Kati Museveni atubuulize abasulamu nga baguzaani badayi tetugenda kusukawo wano olunaku olwaliro ogamba otya nti gwe wakola edduuka lya kondomu ku konventi y'abasisita naye ziggwawo mangu bani azikula mubeere bulungi mweraba.